بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النور. الله سبحانه وتعالى مسورينو الله سبحانه وتعالى تجندو كرابا ما تيكك يجتيككو نتاندي كبواتي. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة السورينو أنزلناها في تواجسة مقرآن منو وفرضناها أما تيكا قلمو نتغفورا انتغتيك وابتسو كبيرا نغاكورا مستوسايا تيامو انغابا السلامو وأنزلنا فيها نتوسم السورينو آيات أما تيكا قفي بينات أغالي كريا غنيونيو لنسونغا نبيرانغي رامبوركو سيبورونجي غنيونيو سيريتي غيريكسي لعلكم تذكرون مصوروكو بيرانغا مويبو ريرا ناما تيكاغو غتتدمو القرآن. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزانية ومنزنغ مشارنغ السمفنبو والزاني نومنزنغ مفبوك السمفنبو فاجلدو مباكوبينغا ومسانغو غبادي غباسينزي غباسيموفي كل واحد منهما بوليومو كبابيري مئة جلدتين تبوكو تشكومي ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله تشبكواتا انجيكسا إريا بانتوا بابابيري نمغانو كبيرانغا مباساكي تشكوني رزيشو إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر بمبيرانغا انغا مكرزا الله بمبيرانغا مكرزا الله ندينيه بمبيرانغا مكرزا الله نورنا كروين كومنيرو إرانغا مكاكسانتي مريم الديني بسلام تمكواتر وانجي تسيريا بانتوابو وليشهد عذابهما ترونج بابيرو وبابا تيك الدوكو بيرا وانجي تبوني رزيكو تباويبوا طائفة من المؤمنين الجروب النيني مبكرزة بسبروك طوالي تشوكرا براكيش نوكو يبولي لنا شو. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. الزاني ومنزي بابيران غمسجا الزاني ومنزو مسجا الله ونقوى يقراكو لا ينكحو تصورا كبيرا انت اواسو مشارا إلو كجاكو زانية اواسو مشارا انغانا يمو شاكازي متامبو زي مينزي او مشركة وباقوا واسزاو اتبا مينزا بيرانغا مشركة ومونتو اتبا كوندكو ومونتو بيرانغا مسامزي مونتو ايه يونيري بنتو بيشكانجيجو وزانية تنبويش تيو مشارا بيرانغا متامبو زينغا مشاكازي مينزي لا ينكحو هاتري مسجى سبرا كبيرا انتيا مواسا إلو كجا كوزان أواسوا موينزي مني أو مشركون وبا واسوا مشركو مونتوا بيرانغا مبينكي فمبينتو بيوك ساميراني بيوكو إرابوزا وحرم ذلك على المؤمنين يجو جازي زبو إريابا كيريزو كبيرانغا بواسابانتوا بفارنا كونغابو وبو كبيرانغا بواسو مونتو ينو مشامونغا مشركو بمشركا mbubo kubeira anga mwenzi echo chazizi kweriaba kilizo kuja kongo mtu ya mazoku ene nyoru ene nyoru na madara Allah subhanahu wa ta'ala wabada yogira kumateka aga kuatagana no mwenzi atali mufumbo kubanga chuchi manjitwe cho mwenzo mufumbo nti ya kubwa mayinja mpaka kufa. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. الله سبحانه وتعالى تذكي زنغا قامبا والذين أبانتوه يرمون أبكا نيوغيرا المحصنات أبكارا
abalabika nti bansa tebali ku bikolwa bya bwenzi, olina abakanyuugirira ekikolwa nti benzi, summa oluvannyuma n'amala okwogera ekintu ekyo omuntu aba akyogedde oba abantu ababa bakyogedde ne bakanyuugirira abakyala obwenzi, lamyatu oluvannyuma ne babeera, summa lamyatu bi arbaati shuhadaa, ne babeera nga ku nsonga eyo gye balumiriza abakyala abakkiriza nga tebalina bajulizi bana abajulira ku nsonga efaanana ng'eyo, nga nabo bakakasa kyekimu. Allah subhanahu wata'ala agamba fajilduhum, abantu abo abakanyuugirira abakyala ab'ensa mu busiraamu mubakube 80 jaldatan, kibooko 8, olw'ekyo ekigambo kye baba bakoze mu sosayati eky'okukanyuugirira abakyala abakkiriza, abakyala ab'ensa ne babakanyuugirira ekikolwa eky'obwensi nga tebalina bajulizi bana, abantu abo bakubwa 8. Wala takbalu lahum shahadatan abada, temukkirizanga obujulizi bwabwe emirembe n'ennaku, okubeera nti basobola okujja ne bawa obujulizi mu kkooti y'obusiraamu. Wa ulaika era abantu ab'ekikanga ekyo humul fasiquunu, be boonoonyi. Allah subhanahu wata'ala amaze okubatulaga nti tebakkirizibwa okubeera nti obujulizi bwabwe buliddayo okuwulirwa mu kkooti omulundi omulala. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إلا كجاك الذين تابوا بابا بين يزارو فنمرو كبيرا انت بابا دبونو نفونغ بابا كنيوكيري لابا چارا بابا ينسا انغ بابا كنيوكيري لفنما نبين يبي بابا دباكو لنباب الدكو من بعد ذلك لفنمرو يبي نباب إيرانغ بمزو كويني يري الله سبحانه وتعالى ويني نورونا مدنا wa aslahu, ne batandika okubeera nga beenyigira mu mbeera ez'okulongoosa obukkiriza bwabwe. Fa inna allaha ghafurun rahimu, ebikwatagane ne Allah ye musonyiira musaasizi, kubanga okwenenya kusangulawo ebyo byonna ebyakulembera abasonyiwe, era Allah subhanahu wata'ala ayina ekisa kingi abaddiramu. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم. Allah subhanahu wa ta'ala agamba waladhina abacharabu, waladhina naba abasajja, yarumuna abakanyuugirira azwajahum, bakazi baabwe, ng'omusajja yennyini yalumiriza mukazi we owaawaka nti amukwatidde mu kikolwa ekyobwenzi. Allah subhanahu wa ta'ala oyo ye amwogerako mu ngeri efaanaganako bw'eti, eyiye ey'enjawulo, walam ya'tu lahum walam yakun lahum shuhadaa. Allah subhanahu wa ta'ala agamba walam yakun lahum shuhada'u, ne babeera nga tebasobodde kuleeta bajulizi bana ku nsonga eyo gye boogera, illa anfusuhum, okujjako bo bennyini nga be bawa obujulizi nti basanze bakazi baabwe mu kikolwa ky'obwenzi, oba embuto ze balina si mbuto zaabwe, oba abaana abo be bayonsa si baana baabwe. Ng'omusajja alumiriza mukazi we ekikolwa ekyobwenzi naye nga talina bajulizi bana okujjako ye kennyini yayimiriddewo okubeera nga ku mwoyo gwe yalumiriza mukyala we, Allah subhanahu wa ta'ala agamba abantu abo tetubayita tetubasaba bajulizi bana, wabula balayira ne babeera nga bawa obujulizi nga bajuliza Allah ku nsonga gye boogera nti Allah ye mujulizi, ne babeera nga buli kifo kya mujulizi bateekayo okulayira, buli kifo kya mujulizi bateekayo okubeera nga bewaako bawaako Allah obujulizi nti kye boogera ge mazima. Allah agamba atya, فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. فشهادة أحدهم وبجلزي وبومكوبانتو أبو abasajja abafumbonga be bakutte bakazi baabwe mu benzi ne babeera nga babalumiriza ku nsonga eyo obujulizi bwabwe, arba'u shahadatin billah, bajuliza Allah emirundi ena nti innahu lamina sadiqin, nti omwami oyo yayogera ali mu boogera amazima ku ekyo kyayogera ku mukazi we, n'abeera nga ayogera amazima ku ekyo kyayogera ku mukazi we nga bw'agamba nti njuliza Allah ng'omujulizi ku kyenjogera nti ndi mboogera amazima, Allah subhanahu wa ta'ala ye mujulizi ku kyonjogera nti ddala omukyala oyo mukwatidde mbwenzi, oba olubuto lwayina si lwange, oba omwana gwayonsa si wange. Allah subhanahu wa ta'ala gwe bajuliza, n'abeera ng'omujulizi ku nsonga eyo mu bajulizi bali abasabwa abana, ekyo kimala eky'okubeera nti omufumbo aba ng'ajulira mu kkooti ng'ayogera ng'ajuliza erinnya lya Allah nti ali mu bwogera amazima.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين والخامسة ويشوكو تانو شايو جيري تسيمبا يونغا مزوكو جوليزا اللي ميرونديين انتي هاليمبو جيرا مزما ayewako ekigambo ekyokwekolimira ku mulundi ogwokutaano ng'amaze okwogera emirundi ena anna la'natallahi alayhi nti mazima ekikolimo kya Allah kimubeereko inkaana min alkadhibiini bw'abeera ng'ali mu balimba ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين omusajja singa aba amaze okubeera ng'ayogera ebintu ebyo ne yeekakasako ekikolimo kya Allah ng'amaze okubeera ng'alayira ng'amaze okubeera ng'ajuliza Allah emirundi eno oluvannyuma ne yeekolimira omulamuzi akyukira omukazi gwe balumirizaako obwenzi n'amugamba nti naawe osaanidde olayire emirundi osaanidde ojulize Allah subhanahu wa ta'ala emirundi ena oluvannyuma weesabire obusungu bwa Allah okukkako singa obeera nga yoyogera siwe kiri Allah subhanahu wa ta'ala agamba wayadra'u anha al'adhaba omukyalo yaggibwako ekibonerezo antashahada arba shahadatin billah singa abeera ng'ajulizza emirundi ena Allah subhanahu wa ta'ala innahu lamin alkadhibin tibabawe ali mu bantu abalimba singa omukyalo yamala n'akyogera ekigambo eky'emirundi ena nga naye ajuliza Allah subhanahu wa ta'ala nti bawe ali mu balimba n'ajuliza nti njuliza Allah subhanahu wa ta'ala nti baze wange alimba ekikolwa ekyo kyaba kyantemeredde omukyalo oyo n'amala ayogera emirundi ena Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti omukyalo oyo omulamuzi amuggyako ekibonerezo ky'okumukuba amayinja oluvannyuma Allah subhanahu wa ta'ala abafumba abo n'abaawula والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين والخامسة تيجيغان بيشو كتانو شايو جيران غم شارو يامزوك جوليزا الله ميروندينا أن غضب الله عليها وبسنغوا الله بمبيركو إن كان من الصادقين باوي السنغابي ران غالينبو جيرامزنا الله سبحانه وتعالى بواتو بيالامبرو رامتيكا غابا فنبا ببيري n'ategeeza nti omwami singa aba alumiriza mukyala we mu kifo ky'okuleeta abajuliza abana alayira oba ajuliza Allah emirundi ena oluvannyuma ne yeekolimira ku gwokutaano so nga n'omukazi w'aba akikoze tateekebwako kibonerezo kyakubeera nti akubwa amayinja wabula Allah subhanahu wa ta'ala w'aba alagira babeere nga babaawula omulamuzi abaawule ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم ولولا فضل الله عليكم السنغة السكسة الله سبحانه وتعالى جملي ورحمته نوكساسرك وأن الله تواب حكيم الله سبحانه وتعالى كرزوكوين يكويا بين نزا أتي الله سبحانه وتعالى تقول أنسبي kwaga mateka gonna ge yatuteka ko gonna matufu Allah subhanahu wa ta'ala ge yatwagazisa kyagambye nti singa sikyali kisa kya Allah subhanahu wa ta'ala nokusasira ku kwanna maddala yali badde nga abaswaza wakati awo mu kkooti n'abeera nga alagirawo omutuufu n'omukyamu naye kisa kye n'okusasira kwe Allah subhanahu wa ta'ala yalagira bagende babaawule oluvannyuma buli omu yeenenye Allah subhanahu wa ta'ala mu kisa kye ayinza okubeera nga ayinza okubaddiramu لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم مؤاين يجند وكد إلى الله سبحانه وتعالى أتني نوليك فايو إيجا سيدة عائشة رضي الله عنها ويالي أفا مرتر النبي صلى الله عليه وسلم شادين أتام انتساز النبي صلى الله عليه وسلم ويبانغا جند منتر يكوبانغا كرر ويمشارا إنه ويقابان كغدك ويجند أنغانا يمرتر نيبي سيري بسنغو بندي يجند أنغان مشارا وايتي وعائشة رضي الله عنها نيبي باري بجنز مرتر وابن المصطلق وبروا المريسيعي
Allah subhanahu wa ta'ala atumimizi chafaye chaliwo nga Sayyidatu Aisha radhiyallahu anha bali nga bamusitulira ku nsolo mukayumba akayitibwa Haudaj, akayumba akubakateekanga mu mukyala, omukyala ne bamusitulira ku nsolo eyo n'abeera ng'atambulira ku nsolo omusana guleke okubeera nga gumwokya mukyala wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Naye olw'okuba nti Aisha yali mukyala muweufu ng'akyali myaka mito, basahaba baasitula akayumba ako nga balowooza nti mwali, nga Aisha radhiyallahu anha teyaliimu, ensolo n'etambula nga balowooza nti Aisha mwali, yali agenze ng'agenze okunoonya nekiresi oba ebintu bye yeesiba mu bulago, ebikomo byo byali byagudde gye yali agenze okweyambira, yali agenze ng'azzeeyo okubinoonya. Bwe yagende okubinoonya n'akeerewa ne bateeka akayumba ako ku nsolo nga balowooza nti mwali nga taliimu, ne batambula ne bagenda. Bwe yakomawo yasanganga abantu bamaze okubeera nga bagumbulukuse batambudde bagenze, ye n'abeera ng'atuula mu kifo kye ng'akakasa nti bwe banaamunoonya nga bamaze okutuuka nga taliimu mu kayumba bajja kukomawo babeere nga bamunona. Naye yalinga mbeera ya Nabbi sallallahu alaihi wasallama okubeera nti ejje bwe lyamalanga okutambula ne ligenda baalekangawo, baalekangayo emabega abajja nga balunda ebigudde. Mu baali nga balunda ebigudde mwe mwali omusajja eyayitibwanga Safwan ibn Mu'attal. Omusajja oyo Assulami yali nga ajja alondalonda ebintu ebiba bigudde. Yagenda okwekanga ng'alaba muka Nabbi n'ayogera ekigambo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, n'aleeta ensolo ye. Ensolo ye eyo n'abeera ng'agiragira ebeere nga ebundala wansi, Aisha n'alinnya ku nsolo, omusajja n'akulembera ensolo nga Aisha atudde ku nsolo. Allah subhanahu wa ta'ala ekyafaayo ekyo kyaleeta obuzibu bunene. Omusajja omunnanfuusi yali ayitibwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Omusajja yali yayingira mu busiraamu nga tayingiddeemu nti abumatidde, wabula ayingiddemu kubugozobanya. Yatandika okubeera nga ayingizaawo ebigambo ebitaali bituufu nti Aisha yasigadde mu bwenzi gye twamulese ne Safwan ibn al-Mu'attal al-Sulami. Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera ng'anyigira endowooza eyo yaliyo okutemerera mukyala wa Nabbi obwenzi, n'abantu abalala ne bagenda nga beeyungako nga bagenda bakoleeza oluyiira mu bigambo ebyo mu bantu abatunyumizibwa mwe mwali Hassan ibn Thabit ne Mustah ibn Athatha ne Hamna binti Jahshi eyali mulamu wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, kuba nti Zainabu binti Jahshi yali muka Nabbi naye ng'ate Hamna binti Jahshi alabika nti yali mulamu wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Abantu baatandika okugenda nga bayingira mu mboozi eyo nga bagisaasaanya paka Nabbi lwe yagitegeera, n'amaka agera ne gagwamu obuzibu. Aisha n'agenda ewa abakadde be n'agira ng'abeera eyo embeera n'ebeera nga Allah subhanahu wa ta'ala mu umma y'obusiraamu ebigambo tebyagenda bulungi. Allah subhanahu wa ta'ala n'ayingira mu nsonga ezo n'abeera ng'atubuulira n'agamba nti inna alladhina ja'u bil ifki, mazima abantu abaaleesa amawulire agataliiko mutwe na magulu agatemerera Aisha nti yabadde mu bwenzi ne Safwan, usbatu minkum, kagurupu k'abantu kali mu mmwe, akantu ako kakundi k'abantu kali mu mmwe ke kavuddemu ebigambo ebifaanana ng'ebyo. La tahsabuhu sharran lakum, naye temukitwala nti kyabadde kibi gye muli, wabula bal huwa khairun lakum, kyabadde kirungi gye muli, ne mubeera nga musobola okulaba ki abantu kye balowooleza amaka ga Nabbi sallallahu alaihi wasallama, ne kibeera nga yabadde minzaani nkulu nnyo okubeera nti abantu balabirako embeera z'obukkiriza bwabwe. Allah subhanahu wa ta'ala agamba likulli mri'in minhum, buli muntu mu bantu abaabadde mu mbeera ey'okubeera nti batambuza walukuwolokosa oyo maktasaba min al ismi, ajja kubeera ng'afuna butereevu empeera y'ekibi ekyo gye yabadde nga akolerera ekyamubadde ku mutima. Bwe kubeera nga kwabadde kwonoona maka ga Nabbi, ojja kusasulwa ekyo kye wabadde ogenderedde ekyo ekibi kyakyo. Walladhi tawalla kibarahu, naye omuntu eyabadde awumye omutwe mu kubeera ng'azimbagatanya ensonga eyo ebeere ng'egenda mu maaso, omunnanfuusi oli gwe twogedde Abdullah ibn Ubay ibn Salul, minhum mu bantu ababadde mu kabondo kali,
له عذاب عظيم جفني جفني لزونغا تيشوشنيني. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. الله سبحانه وتعالى قام ولولا كالسينغا إذ سمعتموه السينغا وانتوا أمولي وما قولي للدينغا ما بكرزا ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفس والمؤمنات بأنفسهم خيرا بروز الزابة كرزابة سجا نابك كرزابة شاربا لبدنغ بروز كميو يجاب ويبرونجي بيريري وقالوا نبتو كانوا كغامبا هذا إفك مبين كنو كتمرر كوانا مدرة تتويتاغا نكوفيرا تتوكرا كمكا غوم كلو ويبنت بفننا كونغيبيو بالبدنغ كميتما جاب ويبوبي نيني بورو بروز كرونجي شيريري era ne babeera nga beemansula okuyingira mu mboozi efaanaganako ng'eyo kubeera nti ennyiiza omubaka ate nga kibi nnyo okunyiiza omubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Laula jau alaihi singaba alese kuchigambe cho chibaba devogera singaba achilese kubi arba atishuhada abajuli zibana nibabe iranga balumiriza kubanga tuchimanye chintu chobu enzo kukakata chivera na abajuli zibana fa idhlam ya atubi shuhada kari ingabwe bale medro kuleta abajuli zibana kubu enzo bubaba devalumiriza mchala wa nabi fa ulaika abantu abo abunno bimulabira ddala abantu ab'ekikeekyo inda allahi wa allahumu lkadhibuunu be balimba abannama ddala. walaula fadlu llahi alaikum wa rahmatuhu fi dduniya wal akhirati lamassakum fima afadtum fihi adhabun adhim. walaula fadlu llahi alaikum singa kisikisa kya allah subhanahu wa ta'ala kummwe ورحمته نكساسلك في الدنيا والآخرة كنكون سن كرنا كروين كمريرو سينغاتي كواري كساسلك نكساكي لمسكم يالي بدابة توساكو فيما أفضتم فيه كويتو كي مبادمو ينجي دمونغا مبادمو چد مليوم وچبولي لمننغا چدينو چديري مالي بادمو فن عذاب عظيم كون سكون يچبون رزي چنيني أتينغا باتريك دي چبون رزي چنن مدر كرنا كرو آخرة. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم مجكريك سراوي مبدي مجندانغا مجبونغي سزاكني مزموي وتقولون بأفواهكم غموغراني مواجموي ما ليس به ما ليس لكم به علم كنت تمتينا كمنانا كمنا كدغرا بتوفو بواچو نابچامو بواچو ngamugenda mubungeta nacho 10 mwajamwe watahsabunahu hayyinan ngamumuchirowoza anti changu bwechito cha kubala atalwali wa huwa inda allahi azimu songiri allah chigambu chinene nyo. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. ولولا كالسنغا إذ سمعتموه ومتسيرانغا مبدمو لداما ولداغونغا قوغيروا قلتم غمري بكيرزا مغاري بدمو الدبوزي رغامبا ما يكون لنا تشتغواني لنا كمنا كدقرا أن نتكلم بهذا وقوغرا كمبوزي فانغانا كويتي مكاقو مكرو سبحانك أي الله رنجلو تكزيبوي هذا بهتان عظيم كتمر لكنين نيو. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. يعظكم الله الله بابولي لرانغ إرابة رابرا أن تعودوا لمثله أبدا تمدانغ يو كوكولي چفانا نغانا كوني چه مرمبني مرمبي إن كنتم مؤمنين بمبي رانغ مريبكرزا. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
ويبين الله لكم الآيات الله بني نرامتكاجي والله عليم الله ياسينغو كمانيا كبولين سونغا يونا حكيم آتتا قرآن سبيبولي چينتوا چتيكا ويچساني دي إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون إن الذين مزنا بانتوابوا يحبون باقرا أن تشيء الفاحشة في الذين آمنوا وكبيرا بقيندا بساسانيا يبقروا يبيوب وينزين بقيندا ببتمرر بكرزا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة baina ekibonerezonga kya bulumi nnyo kuno ku nsi bajja kukikombako ate ne kwakhira kibalindiridde wallahu yaalamu allah amanyi bulungi wa antum la taalamun allah yamanyi mwe temwina kye mumanyi ekyokutemerera abakkiriza kigambo eri allah kinene nnyo ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم ولولا فضل الله عليكم سيغسسة الله تيا بينك ورحمته نكساس لك ماري بدينا مقوك بزيبو روين سنجيو وأن الله رؤوف رحيم نهي الله مقواتان فراتم ساسزينيو يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا أبانجموا أبكرزا لا تتبعوا تمغبرر أنغ خطوات الشيطان يبكوب وستان واغيند أنغ بچاميا چاميا نمفاكو كبتوفو ومن يتبع منتي النار غبرر خطوات الشيطان يبكوب وستان فإنه مزمستان يأمر بالفحشاء يرقر إبيبي إبنين إبيبي والمنكر نبي كبي إبيبي إبين جاورو بيون نابي رقر بانتو كبيران غبابي كورو بغنزي نبي سياغ نبي غمطور بيريو ولولا فضل الله عليكم سنغا سجسجا اللكم ورحمته نكساس ركوي ما زكى منكم من أحد أبدا تواري بدات كورا ممي منتنو ممي چوچمواي انجرا ممي لنبين النكو ولكن الله نهي الله يزكي تكوزا من يشاء يغواب يغد نامجكو ربني مروكو ينيني نامجكي چوچابا داكو ليچرا بكانت چچامو چنيزا الله نمبكا والله الله سبحانه وتعالى سميق عليم أولي لنيو آتيرا من ينيو يا الله سبحانه وتعالى يو يا تكوزا ومتوابا داكو ودموز كريزا يه nabe ranga yenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala na mtukuza ne singa sikisache kewali badda tukula omirembe nenaku kulobusungu bwe mwamu kwasa ngamutemeredde mukomo baka sallallahu alaihi wasallam wala ya'tal ulul fadl minkum was'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم آية ندكو إكواتكنا نسيدنا أبو بكر نوموانا ونينومتو يينجر منبوزيو يليايتوا مصطحب أثاثة omusajjoyo yali yasenguka najima emadina nga ave Makka nga misajja munaku nga Ali Abu Bakar radhiyallahu anhu ya mulabirira akokulya jakajja naye olwokubeera yayingira mu nsonga ez'omwana wa Abu Bakar Aisha radhiyallahu anha nabeera mu babuzi bongese nnyo abazinyumirwa ne babeera nga bazikumamu omulira Abu Bakar n'alayira ntakyaddayo kumuliisa ntakyaddayo kumuyamba Allah nabeera nga yingira mu nsonga eyo ti Abu Bakar tewali layidde kubeera ng'omuntu oyo omuvaamu bw'otyo Allah subhanahu wa ta'ala agamba
wala yaatali sikirungi balayire ulilfadli minkum abainawo ke bayinza okufissaawo ku byobugagga bye bayina ne babeerako ke bayinza okuterekawo nga bamaze okumala ebyetaago byabwe wassa ate nga ne Allah yabagaziirize embeera yaabwe essimbi mmwe ba Abubakari si kirungi mulayire nti temukyaddayo kubeera nga muyamba an yu'tu ulilkurba temukyaddayo kuyamba ababenganda zammwe ababali ku lusegere walmasaakiina n'abamasiikiini temukyaddayo kubayamba olw'okubeera nti bayingidde mu mboozi etaliiko mutwe n'amagulu mu kutemerera omubaka wa Allah okutemerera muko mubaka wa Allah Aisha radiyallahu anha si kirungi mulayire nti mukyaddayo kuyamba baŋŋanda ate nga Allah yabagaziyiriza temukyaddayo kuyamba bamasiikiini walmuhaajiriina temukyaddayo kuyamba bamuhaajiriina fi sabiilillah baasenguka mu kkubo lya Allah Allah agamba nti waliyafu kirungi babeerenga basonyiwa abayinawo ke bayina waliyasfahu babeerenga balekera babeerenga babikkako ala tuhibuuna mmwe temwagala ayaghfira llahu lakum Allah abeerenga basonyiwa wallahu ghafurun rahimu Allah musonyiyi era musaasizi bwe munaasonyiwa naye ajja basonyiwa إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين مزمابوا يرمون أبكى نيوغري المحصنات أبكى رابين سابك لزابت لمبيا بينزولين أمر أبكى نيوغري روبينزي الغافلات أبكى رابتين bujjumbize mu bintu bya bunoonefu bya busaagu bw'ebuseegu nga si bye bajjumbira era tebabirinaako birowoozo byonna mu kubeera nti bayinza okubikola almuminaati abakyala abakkiriza obulungi abakkiriza amateeka ga Allah n'eddiini ya Allah ne mmana bakanyuugirira obwenzi abantu mwe baba bakikoze Allah abagamba nti abakola ekintu ekyo luinu fi dduniya balina ekikolimo ku nsi kuno wal akhira ne ku lunaku lw'enkomerero bagenda kubeera wala n'okusaasira kwa Allah walahum adhaabun adhiimu bayina ekibonerezo ekinene olw'okubeera nga bakanyuugiridde abakkiriza abakyala abatalina bikolwa bya bwenzi abatabiteekamu birowoozo byabwe ne babeera nga babakanyuugiridde obwenzi Allah balaganyisiza ekibonerezo ku lunaku lw'enkomerero pozi ne ku dduniya kuno bayina ekikolimo ekinene يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون yauma bajjukire ku lunaku tashhadu alaihim lwezigenda okubawaako obujulizi alisinatuhum ennimi zaabwe wa aidihim n'emikono gyabwe wa arjuluhum n'amagulu gaabwe bima kaanu yamaluuna abyo bye baakolanga nga bawaayiriza abakkiriza allah subhanahu wataala agenda kulagira ebiyungo byabwe bibeere nga bibawaako obujulizi allah subhanahu wataala agenda kubaswaza nabo kennyini bye baakolanga allah alagire ebiyungo byabwe bibeere nga bibaanika يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين يومئذ كرنكول الله سبحانه وتعالى قامبا يوفيهم الله دينهم الحق الله قندك بس السلام بانجك وقنا مدرا ويعلمون الله قامبا باش من يبرونج أن الله هو الحق الله يمزما المبين أمزما قنا مدرا Allah subhanahu wa ta'ala taina kwa agenda kuliaza manya wabula buli muntu agenda musa sula musela mwako ke yakola obaka tonu obaki nini Al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun الخبيثات وابشارا ببي للخبيثين ببيرا بابا سجى ببي والخبيثون نابشارا ابا سجى بشام وببي للخبيثات باتلاكوبان ابشارا انغانبو ببي والطيبات للطيبين ابشارا برونجي بابا نابا سجى برونجي والطيبون للطيبات ابا سجى برونجي ببيرا نابشارا برونجي ulaika abantu abo bembadde mutemerera Aisha ne Safwan mubarrauna abantu bejjerevu bulungi nnyo mimma yakuluuna mu ebyo abantu bebadde basamwasamwa nabyo lahum maghfiratun bajja kubeera nga basunyibwa wa rizqun karimun bajja kubeera nga bagabirwa
ebye byekitiibwa mujjana. Allah subhanahu wa ta'ala jabbatuusa mujjana, erimu okweyagala mu bintu ebyo ebirabika nti bya bbeeyi. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubasonyiwa, kubanga ebigambo byayitawo bingi ne banyiizibwa, nabo ne babeerako bye baddamu, ebyo ebirabika nti baabiddanga mu ngeri y'obusungu. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera ng'abasonyiwa ate abasasula ejjana eyo ekitiibwa. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. يا أيها الذين آمنوا أبانكم أبكرزا لا تدخلوا بيوتا تمينجرا غم يومبا غير بيوتكم أكتريم يومبا غموي hatta tastanisu, okutuusa nga mumaze okusaba olukusa okuyingira. Watusallimu ala ahliha, ate bwe mukkirizibwa mubuuze ku bannannyini nnyumba ezo, mubagambe nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, dhalikum khairun lakum, ekyo kirungi gye muli, laallakum tadhakkarun, bwe mubeera nga musobola okwebuulirira. Allah subhanahu wa ta'ala atandise otubuulira ensonga zonna eziyinza okutwewaza okubeera nti tuyinza okugwa ku bikolwa eby'obuseegu, si kulwa nga abaana adamu basobola okubeera nga batuuka mu mbeera ey'ebikemo. Allah subhanahu wa ta'ala kwe kutandika okututeerawo amateeka agatukugira okubeera nga tuyinza okugwa mu bikemo eby'obwenzi, n'atugamba nti nno, temuyingiranga mu mayumba ga bannammwe nga temumaze kubeera nti musaba olukusa, ate tembwe mubanga mumaze okukkirizibwa mubeerenga mubatoolera salaamu obulungi bwammwawe buli. Allah subhanahu wa ta'ala bwatu bwatutegeeza nti bwe muyinza okuba abekwebuulirira ekyo kye mwali ebuuliridde nakyo, temumala gayingira mu nnyumba za bannammwe nga embeera erabika nti si ya buntu. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. فإن لم تجدوا فيها أحدا بمبانغة مسانزي ممنتينا فلا تدخلوها تمينجرانغ منيومبيزو hatta okutuusa yu'dhana lakum, nga bamaze okubakkiriza nti muyingire. Wa in qila lakum, naye singa muba mugambiddwa bannannyini nnyumba abali munda ne babagamba mmwe nga muli ebweru, irji'u mugira muddayo ko tukyali bize, farji'u muddangayo, temubangako kulemerako, temubeerangako kye mubuuza, muddeeyo buzzi, kubanga kibagambisizza nti muddeeyo kirabika nti nno bayina ebizibu ebikyali wakati waabwe, mwe muddeeyo nga temubuuzizza nti kiki lwaki mutugobaganya. Wa azka lakum, ekiti ekisinga okubeera nga kitukuzwa emitima gyammwe eky'okuddayo okusinga bwe mulemerako. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah kyemukola byonna byonna bye mukola abimanyi bulungi. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. ليس عليكم جناح تمين مسانغو قلنا أن تدخلوا بيوتا وكينجرا ميومبا غير مسكونة فيها قتا سروامو تمين مسانغو قلنا سنغا مينجي الدنغا تممزك سبالكسا singa muyingidde nga temumaze kutoola salaamu, amayumba agatasulwamu, singa mubeera mugayingidde buyingizi, gamba ng'eddwaliro, gamba ng'omuzikiti, gamba ng'obutale, gamba ng'edduuka n'ebizimbe eby'ebika ebirala, amayumba agatasulwamu, singa mubeera mugayingidde nga temusabye lukusa. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nno, awo temuyina musango, muyingire buyingizi, mataa lakum, kubanga waliyo ebyetaago byammwe bye mwagala okubeera nga mumaliriza. Wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumuun, Allah amanyi bye mukweka n'ebyo bye mukola nga mubyolesezza. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna allaha khabirun bima yasna'un. Allah subhanahu wa ta'ala atandise era okutubuulira embeera eziyinza okutukuuma ne zitwewaza okubeera nga tugwa mu kukemebwa. Allah subhanahu wa ta'ala agambye nabbi we Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, qul lilmu'minina, gamba abakkiriza abasajja,
yakuddu min absarihim bakkakkanyenga amaaso gaabwe baleke okutunuulira abakyala enkaliriza wayahfadu furujahum bakuume ebifo byabwe eby'ensonyi baleke okubeera nga babijaajaamya ku batali bakyala baabwe dhalika azka lahum awe wali obutukuvu bwabwe inna allaha khabirun mazima allah mukenkufu nnyo bw'abeera ng'abalabula bima yasnaun ku bantu bye bakola kubanga emigaso gidda gye bali يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وقل للمؤمنات ياتي تغامبيري كوباتشارا باباكيريزا يغضضن نابو باميرينغا باكاكانيا من أبصارهن ما سوغاو باليكو كتنوريرا باساجي انكاليريزا كوبابا ينزوغوامبيكيمو ويحفظن فروجهن باتشارا باكومي بفوبيا بيبينسوني باليكو كوبيجا جاميا كوباتاليبا بابا بي wala yubidina zinatahunna baleke okwolesa ebyokwewunda kwabwe okubitwalira ebweru enviiri babeere nga bazibikkako ebyokumatu babeere nga babibikkako amaaso gaabwe ge bamaze okukola obulungi babeere nga bagabikkako amatama gaabwe ge bataddeko ebyokwewunda babeere nga babibikkako ku mikono gyabwe mu biwato byabwe ku magulu gaabwe ebyokwewunda byabwe allah abagambye babibikkeko baleke okubitwalira mu bbanga nga babyolesa eri abasajja kubanga omukyala yenna fitina kikemo kyereere illa okugjako ebiteewalibwa mazahara minha ebyo ebiteekeddwa okulabika gamba nga omukono singa aba nga alina kyayagala okukwata oba eriiso singa aba ayagadde okutambula nga alina kyayagala okulaba oba olugoye lwe wano olw'ebweru nga talina ngeri gy'ayinza kubeera ng'alubika bino ebyokwewunda ebitali bya bulabe nnyo ebyo ebiteekwa okulabika ebyo byo ne bwe birabika allah subhanahu wataala agambye ebyo byo tebalina misango naye abakyala batuyambe babikkeko ku byokwewunda kwabye ku byokwewunda byabwe ebyo byonna ebiyinza okukema abasajja waliyadribna kirungi beekubeko bikhumurihinna obukaaya bwabwe babeere nga baggumira bulungi si kubutugga butuzzi ku mitwe nga bwe babusiba ne bubeera nga bulinga ebbango ly'ente allah subhanahu wataala atugambye nti babwekubeko babukubewo ala juyubihinna ku bifuba byabwe amabeere babeere nga bagabisse kubanga amabeere nakyo kikema eri abasajja abasajja tebaagala kulaba ku mabeere ago be gaba amanene bayisibwa bubi waliwo abayisibwa bubi nga balabye amabeere amatono allah agambye amabeere bagakubeko obukaaya mu bifuba byabwe wala yubidiina zinatahunna baleke okwolesa ebyokwewunda byabwe byonna bye babeera beetaddeko allah subhanahu wataala abakyala bonna yabafuula fitina naye lugera n'otunuulira abakyala ng'ebyokwewunda by'omubuwa tubabitwalira bweru peti zaabwe munda bazitwala nga batemye n'emabega babeere nga bagenda babeera nga balaga abasajja peti zaabwe ez'omunda allah agamba nti si kituufu okubeera nga bagenda boolesa nga boolesezza abasajja baboolesezza ebyokwewunda byabwe bye babeera nga babadde babitadde ku mibiri gyabwe illa okugjako babeera nga babyolesezza libuulatihinna eri babba baabwe obo tewali mutawaana ebbaawo omwolesezza ebyokwewunda byo nga bw'oyagala awo oba nga abadde abyolesezza abaihinna eri babyolesezza eri bakitaabwe kubanga kitaawo tekina kye tumusuubiramu gy'oli ekikemo kyonna tekiina we kiyinza kumuyita eri omwana we awo oba aba ibuulatihinna babba baabakitaabwe babba bataata ba babba baabwe
Allah subhanahu wa ta'ala agamba au oba abai buulati hinna batata baba baba we au baba baba ule seza na chosi chichamu au abnai hinno baba na baba wabalenzi au abnai buulati hinno baba lenzi nga bana baba baba we au ikhwani hinno baba nyina we au bani ikhwani hinno baba na baba nyina we au bani akhwati hinno baba na balenza baba ganda baba we au nisai hinno baba chara banna we au mamalakati aimanu hunno bawe bafuna mu mikono gyabo okuva mu ntalo nga babadde bagenze okulwana entalo abakyala bawerekedde nabo ne bafuna emigabo abo be bafunayo okubeera nti babafuna okuva mu ntalo ne babeera nga babafuga ewaka ng'abaddu baabwe awo obatabiina ababagoberera abali nga famiri yammwe ye balabirira ghayri uli irbatin min arrijali naye nga be basajja abaakuledda abaggwa ku mpagala abatakyalina bwetaavu eri bakyala abusinga babira nga nabo bali ku famire ya mwawu mwe mubalabirira abasajja ababakulu awo tifuli yo baba na abato ba bebi alladhina abulam yadhharu ala awrati nisaa abatanda bakutegira bubobo abo byansonyi eri abakyala nti biina emigaso egiwerako abaana abo abato tebalina mutawaana nabo singa babira nga balabye ebyokwewunda ebisaanidde emyaka gyabwe wala yadhribuna biarjulihinna babiri balimu okugenda nga bakoona ebigere byabwe nga bakoona engatto zaabwe nga zivuga liyulama ma yukhfina min zinatihinna nga baagala okulaga abantu bye bakwese ng'abantu bategeere nti munda waabwe bambaliddemu ebyambalo eby'ebbeeyi ebigenda binyeenya watubu ila llahi jamian mwenenyeri allah mwenna abaali bakemye bannammwe n'abo abatalina bakema naye nga mwambala mubi mwenenyeri allah mubeere nga mweddako ayuha almuminuuna abange mmwe abakkiriza laallakum tuflihuuna awo nno mujja kwesiima إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم الله سبحانه وتعالى قال وأنكحوا الأيام منكم mubeerenga mufumbiza abaana mumwe abatalina bakubeera nga bafumbirwa naye nga bakuze ekyo nakyo kijja kutuyamba sosayati okubeera ennungi n'abavubuka abatalina bakubeera nga bawasa naye nga bakuze nabo mubafunira abakyala ekyo nakyo kijja kuyamba abantu okuwangaala obulungi wasalihiina n'abalongoofu min ibaadikum mubaddu bammwe wa imaaikum ne mubazaana bammwe nyakunu fuqaraa bwe mulaba nga baavunga obwavu bwe bubaganya okubeera nga bafumbirwa oba babeera nga bawasa yughnihim llah min fadlihi mubagambye nti allah agenda kubagaggawasa mu byobugagga bwalina bingi nnyo wallahu wasiun alimu allah mugazi ate amanyi bingi yeyamu okubeera nti ajja kuyamba omuntu yenna abeera ng'anoonya okuwasa nga okuwasa okwanoonyamu kwekuuma okubeera nti abewawangaala nga muntu wansa mu sosayati mwawangaalira allah yeyamu okubeera nti agenda kumukuuma okumubeera ng'amulongoseza embeera ze وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم وليستعفف بسان الدبيتك من سانغ بسيبا abo abatasobodde kubeera nti basobola okuwasa olw'embeera y'obwavu tebasobodde kubeera nti bafumbirwa waliyastaafifu babeere nga beetiikamu ensa allaziina abo la yajiduuna nikaahan abatasobodde kubeera nga basobola okufuna ekyo kiyinza okubafuula abafumbo hatta okutuusa yuguniyahum llah allah alibagaggawaza min fadulihi ku by'obugagga bwe والذين نعوا يبتغون الكتاب بسبا وكبا وانديكرا مبالوا بذم بدو مبكا مبابي مما ملكت ايمانكم mwabo emikono gyammwe ebigibadde gifuga nga mwabajja mu ntalo ne babeera nga babasabye ne bagamba bakama baffe mutuwandiikira amabaluwa tunoonye ssente mu basiraamu
tubiringa tuzibaliitira mubiringa mututa tuve mu buddu. Allah agamba fakatibuhum, ababadde babafuga abantu abo nga babadde babasabye okubawandiikira amabaluwa mubawandiikira amabaluwa, babiringa banoonya ssente zemubasalidde bagende nga bazinoonya mubasiraamu okutuuka bwe banaabanga baziwezezza, babiringa bazibaliitira bwe banaaba bazibaliitidde mubate bave mu buddu bagende babeere abaana baabobo. Allah agambye mwe bakama baabwe fakatibuhum, mubawandiikira amabaluwa. In alimtum fihim khairan, singa mulabye nti banaaba bwe baba bavudde mu buddu banaabaamu akalungi eyo gye banaaba balaze bwe mubalaba nga banaasobola okuyimirizaawo, mubawandiikira amabaluwa babeere nga banoonya ssente mubasiraamu bazibaleetere bave mu buddu. Wa atuuhum min maalillah allazi ataakum, omusajja oyo bwajja mu muzikiti n'abawa ekiwandiiko ekiva eri mukama we ng'anoonya ssente okubeera ng'azimuwa yejje mu buddu, mwabasiraamu muyina okumuyamba mumuwe ku maali Katonda gye yabawa. Wala tukurihu fatayatikum ala albigha, wadde nga emaali eyo singa ebadde ya zaka abantu abo mubawe ku zaka oba ebadde yammwe kennyini gye mwepakasiriza nammwe mulina okubawa. Allah subhanahu wataala ate n'agenda ku nsonga endala ng'era nayo ebeera nga egaana society okubeera ng'erimu obwenzi. Abantu ab'edda abawarabu baalina nga abatakkiriza abaana abawala nga babayina ewaka waabwe nga bahausigaalo nga babafuga naye nga bazaana nga bagenda babagamba mugende mwetunde muleete ssente tubeere nga tuzikozesa, bambi ng'abaana abawala oluusi tebaagala. Naddala ng'omusajja oyo yayitibwanga Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yali omunnanfuusi mu Busiraamu, yayinanga omuwala gwe yakozesanga mu maka ge nga bamuyita Muadha, n'omulala nga bamuyita Musaika, n'omwana abo abawala bombi bambi baalinga tebaagala bya bwenzi, naye bambi ng'omusajja oyo abawaliriza bagende bakole obwenzi basobole okufuna ebyobugagga. Allah n'abeera ng'aggyawo embeera eyo n'asetteeka. Wala tukurihu, temuwalirizanga fatayatikum, bahausigaalo bammwe oba abazaana bammwe oba abantu be mufuga, temubawalirizanga abawala alalbigha, ogenda okkuba obwamalaaya bo bambi nga badde tebabawagala. In aradina tahussuna, bwe babeera nga bo babakyalina mwakaagala okwekuumaako ensa, litabtagu araba alhayati dduniya, nga mwagala mufunemu ebyobugagga bw'ensi. Waman yukrihuhunna, omuntu ali bakaka, fa inna allaha, mazima allah, min baadi ikrahihinna, oluvannyuma lw'okubawaliriza ekyo kye batayagala, ghafuru rahim, ajja kubasonyiwa. Ate musaasizi naye mmwe ababakase mujja gwa kucyokya. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. ولقد أنزلنا إليكم مزمة السجم لآيات مبينات أمتيك غفا غنجرا بتواغلوا كبيرا تبتغيرك كجمجيرا تغيرك كبرون جنيو. ومثلا تزيت بكبير بفانا من الذين خلوا كوابا باكولين min qablikum, olubereberye lwammwe tuzze tubababuulira nti gundi ne gundi ne gundi. Wa maw'idatan, tuzze tubatuusaako okubuulirira lilmuttaqin, eri abatya Allah bayinamu ke bayigamu, era ne babeera nga beebuulirira nti nze sijja kulya bisiyaga kubanga abantu ba Luutu baazikirira olw'ekisiyaga, sijja kukumpanya minzaani mu by'obusuubuzi bwange kubanga aba Shu'aibu bwe batyo bwe baazikirira. Tuzze tubakubira ebifaananyi eby'ebintu eby'okutemerera obwenzi, Yusufu baamutemerera obwenzi, Allah n'amuyisaawo n'abeera ng'amuwonya. Ate ne batemerera Maryamu nti naye yayinza olw'okuba yazaala omwana nga talina kitaawe, Allah n'amuyisaawo era naye n'amuwonya. Naawe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, naawe amakaago gagudde mu kyekimule bakutemerera mukazi w'obwenzi, ekyo nakyo Allah subhanahu wataala akinaazizzaawo. Tuzze tubakubira amateeka gaffe ebifaananyi eby'enjawulo, Allah subhanahu wataala agambye abakkiriza bajjamu eby'okuyiga. Allahu nuru ssamaawaati wal ardu, مثل نوره كمشكاة فيها مصباح, المصباح في زجاجة, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار, نور على نور, يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس
والله بكل شيء عليم. الله الله سبحانه وتعالى أبتكز الله نور السماوات والأرض الله تشتانغالا تشغلو ننسي مثل نوره تفنن تشتانغالا الله سبحانه وتعالى kamishkati nchilinga katuli akali mchisenge abawarabwedda bakolange kituli mchisenge katugeze wano nti mukinabiro noteeka mu akatuli nga kumugendo okuteeka ettaala akatuli akettaala eyo bwemala okwakamu obulungi ekitangaala kijeno gyoli nga kingi bulungi kati akatuli ako kebayita mishkati akatuli akakoyinza okuteekamu omusubbaawa ne gwaka bulungi ne gubeera nga gukuleetera eno gyoli ekitangaala. Allah subhanahu wa ta'ala yali ayagala okubira abantu ekitangaala kye babeerenga bakiraba n'abagamba ekitangaala kyange nfaanaganirako ddala nga bw'osobola okubeera n'akatuli ako akatuli ako k'otadde mu kisenge n'okabeera nga kakuteekamu ttaala akatuli ako fiiha misbahu n'oteekamu ettaala kayita akamooli wano ewaffe akamooli ako n'okateekamu ettaala naye wano akamooli kabaamu ekituli nga kigguka eno n'eri naye kano akatuli tekabaamu kituli kigguka wabula kabeera nga kakola eno okukubeera nga kakumulisiza bulungi. Allah agamba nti singa oddira akatuli ako n'okateekamu oba akanya ako n'okateekamu fiiha misbahu n'okateekamu ettaala ayagala okulaga ekifaananyi eky'ekitangaala kye bwe kiri eky'amaanyi n'agamba nti funa akatuli ako oba akanya ako ke wateekawo okuteekamu ettaala oddirenge okateekamu ettaala ey'ekika kino Allah subhanahu wa ta'ala gy'ayagala okukubirako ekitangaala kyo kitegeere. Allah agambye nti akatuli ako bw'obooka yoyose bulungi nnyo fiiha misbahu n'okateekamu ettaala yo almisbahu ng'ettaala eyo gy'ogenda okuteekamu ku luno ng'oyagala okumanya ekitangaala kya Allah bwe kifaanana fiiha misbahu ng'ettaala eyo fi zujajatin erimu ebirawuli azujaja naye ng'ekirawuli ekyo ttaala ya kirawuli naye ng'ekirawuli kyennyini kyo kati kyalombojja ka annaha nga kifaanaganako kirawuli ky'ettaala eyo kawkabun durriyun emunyinyi yakinyinyinyo yuqadu min shajaratin mubarakatin ng'ettaala eyo amafuta agagenda okubeera nga gagiteekwamu ge mafuta agava ku muti ogw'omukisa zaitunatin ng'omuti ogw'omuzaituni ng'enkula yaago la sharikiyatin wala garubiyatin esayidi y'ebuvanjuba n'esayidi y'ebugwanjuba tewaliiwo kiguziiza kubeera nga omuti ogwo gufuna enjuba bulungi gufuna enjuba ku sayidi ey'ebuvanjuba nga tewali kigusiikiriza ate nabwekiti ebugwanjuba tewali kibeera nga kiguziiza okufuna enjuba enjuba egwakako bulungi nnyo ne makkati bwebeetuuseewo ebeera nga omuti ogwo gujakako bulungi nnyo omuti ogwo ogufuna enjuba emashariki n'emagaribi omuti ogwo guba mulungi nnyo era amafuta agaguvaako gabeera mafuta ga mulembe nnyo. Allah subhanahu wa ta'ala atutendera ng'atugamba nti amafuta ago g'ogenda okuteeka mu ttaala ey'ekirawuli kiri ekyaka ennyo ng'emmunyeenye yakennyo yakaadu gasemberera zaituha amafuta g'ettaala eyo yubiwongogokka okubeera nga gakumala ekitangaala kyago walau lam tamsasuhu naarun newankubadde nga obadde tonnakoleezaako muliro ng'ekitangaala kyokka ekiva ku mafuta kijula okkumala naye nuurun ala nuurin singa oteekakaako ekitangaala ky'omuliro n'okoleezaako oba otadde ekitangaala ku kitangaala yahdi llahu linuurihi allah aluŋŋamya eri ekitangaala kyekyo mayasha eyo gwaba ayagadde oyadribu llahu l amthaala linnaasi katonda akubira abantu ebifaananyi babeere nga basobola okutegeera obunene bwe n'obugulumivu bwe wallahu bikulli shay'in aliimu allah buli kintu kyonna akimanyi. Allah subhanahu wa ta'ala we yali ayagala okulaga nti omutima gw'omuntu omukkiriza allah subhanahu wa ta'ala yagutunda nga mweteefuteefu nnyo okubeera nga gwaniriza obubaka nabiyuna muhammadi sallallahu alaihi wasallama bw'aba aguleetedde ne bw'oba tonna bagusomera bubaka buveeri allah subhanahu wa ta'ala gw'okubeera nga mutangaavu gw'okubeera nga gwemalirira okubeera nga gusobola okwenoonyeza allah subhanahu wa ta'ala by'ayagala naye ate bw'omala n'oteekaku qur'aani oba oyongedde ekitangaala ku kitangaala ne gubeera nga mutima ogubeera nga gufunye ekitangaala ekyo allah subhanahu wa ta'ala kyawa baaba ayagadde omutima gw'omuntu omukkiriza guba mutangaavu naddala buli lw'ogusomera etteeka oba oyongedde ekitangaala ku kitangaala allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bw'atutegeezezza
ky'omuntu omukkiriza aba n'ekitangaala ekyo eky'amateeka ga Allah subhanahu wata'ala. Buli lwe bagamusomera baba bongera ku butangaavu obw'omutima ogwatondebwa nga guli mweteefuteefu okufuna obutangaavu n'okubeera nga gwesiima n'amazima Allah subhanahu wata'ala g'abasizza. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti fi buyutin, mu mayumba agazimbwa kuno ku nsi, azina Allahu an turfa, mulimu amayumba Allah ge yatukkiriza okubeera nti tugayimirizaawo, tugazimba ne tugasitula, wayudhukaru fiha smuhu, gabeerenga googererwamu erinnya lye, yusabbihu lahu fiha, Allah subhanahu wa ta'ala atenderezebwa mu mayumba ago bilguduwi wal aswali, encya n'eggulo, baani abamutenderereza mu mayumba ago ge yatukkiriza okubeera nti tugazimba. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Rijalun be basajja la tulihihim tijaratun wala bay'un, abatagayazibwa na bya busubuzi wadde okubeera nga balina bye batundo babye bagula. An dhikrillah, tebibagayaza kubajja kubeera nga bagenda okubeera nga boogera ku Allah mu mayumba ago. Wa iqami salata, ebyobusuubuzi tebibagayaza kubeera nga baggala we bagende basaale. Wa itaayi zakati, ebyobusuubuzi tebiyinza kubagaana kubeera nga bawa zaka. Yakhafuna, ebyo byonna babikola nga batya. Yauman, olunaku tatakallabu fihi alqulubu wal abswar, mu lunaku olugenda okukyusa emitima n'amaaso bibeere nga byonna bitunula mu ngeri ey'okutya okw'ekitalo. liyajziyahum llahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaa'u bighayri hisab. Liyajziyahum llahu ahsana ma amilu, Allah mweteefuteefu okusasula abantu abo ebisinga obulungi ku ebyo bye baakola bye baawaayo. Wayazidahum min fadlihi, ajja kubongera mu by'obugagga bwe. Wallahu yarzuku man yashaa, Allah agabira gw'ayagala bigayri hisaabin, awatali kubeera nti abalirira mu ekyo ky'aba akoze. Allah subhanahu wata'ala takibaliriramu nti kijja kuggwaawo wabula abawa mu bungi obw'ekitalo. Wallazina kafaru, abatakkiriza. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. Allah subhanahu wa ta'ala atukubira ekifaananyi ky'omuntu atakkiriza kuno ku nsi ebintu by'aba akoze nga bw'atagenda kubifunamu kalungi eri Allah. Allah subhanahu wa ta'ala agamba walladhina kafaru, abantu abatakkiriza kuno ku nsi, a'maluhum, emirimu gyabwe, kasarabin, gifaanaganako n'ekiyanja ky'okulwererezi. Omuntu singa oba otunudde ku nsi ng'eri fulaati nga awantu watereevu, olengera eri amaaso go gye gakoma nga walinga waliyo ennyanja. Allah subhanahu wa ta'ala agamba n'emirimu gy'abatakkiriza kuno ku nsi, Allah agamba nti bagira bagiringa ekiyanja ky'okulukalu. Biqiatin, ekibeera awantu awatereevu. Yahsabuhu dhama'anu, omuntu bw'aba muyonta atuuka okulowooza ma'an, tigali mazzi. Hatta okutuusa idha ja'ahu, wajjawo wakirabye ekiyanja ekyo, lam yajiduhu shay'an, talina kintu kyafunawo kubikwatagana n'amazzi. Wawajada llahu indahu, abantu bagenda kusanga nga Allah yaaliwo we badde basuubira okuwonera. Fawafaahu hisaabahu, abasasuli musera mu kubala kwabwe kwagenda okubabala. Wallahu sari'ul hisaabu, Allah mwangu wa kubala, ajja kubala ebitonde mu kiseera ekitono ennyo, buli kintu kibeere nga buli kitonde kitegedde waje kirina okugwa. Allah subhanahu wa ta'ala bwatu bwatukubira ekifaananyi ky'emirimu egy'abatakkiriza nti balituuka eri Allah nga baali basuubira yakalungi naye bagenda okwesanga nga Allah yaali yabasasule ebyo bye baakolanga nga bwe baali basuubira ebirungi tebiriiyo ebyo bye bataakolerera. بحر اللج يغشاه موج من
فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من Awo Allah subhanahu wa ta'ala kutegeeza obuli awo ayagadda kubira ekifaananyi ekirala obeera obuli awo oyinza okubeera ng'otegeera okusingako ku kiri ekifaananyi kyakuwadde eky'ekifaananyi akikubye nga ky'abantu abawangaalira ku lukalu naye kati ate abawangaalira ku mazzi nabaagenda kubawa ekifaananyi ekyabwe ku bikwatagana n'emirimu gy'abatakkiriza n'engeri y'emitima gyabwe gye gyasaanikirwako nga tegisobola kubeera nti giraba obukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala emitima gyabwe agamba au kadhulmatin oba bafaanaganako emitima gyabwe egibeera nga gisaanikiddwako agazikiza fi bahari lujiyin gamba ng'ekizikiza nga kiri mu nnyanja ey'ebuziba ng'omutima gw'omuntu oyo guli mu nnyanja ey'ebuziba nga gusaanikiddwako ebizikiza ebizikiza bye biriwa yagshahu maujun nga ennyanja ey'ebuziba ebuutikidde omutima gw'omuntu oyo katugeze nti omutima gwe gwe guli wansi mu ntobo eri ku nnyanja ey'ebuziba nga waggulu w'ennyanja eyo yagshahu maujun waliyo amayengo agaliyo agabiseeyo min fawqihi maujun waggulu w'amayengo era eriyo amayengo amalala min fawqihi sahabun ate waggulu w'amayengo waggulu waliyo ekiro ekiddugadde amazzi dhulumatun ba'duha fawqa ba'din ngeri zikiza byetuumye waggulu wa binne waabyo idha akhraja yadahu omuntu ali wansi eri wansi ku ntobo y'ennyanja ebuziba tasobola kubeera nga bw'abajja eyo omukono gw'abeere nga agutunulago lam yakad yaraha ayinza obutagulaba Allah subhanahu wa ta'ala bwati bwagamba nti n'omuntu atakkiriza omutima gwe gulinga ogwasaanikirwa ebizikiza ebiyitirivu nga ne bw'abanga obaddeko etteeka ly'omusomedde tayinza kulitegeera wadde okuliraba waman lam yaj'al lahu nuran katonda omuntu gw'atateeredde ekitangaala kulaba kitangaala kye fama lahu min nuurin tayina kitangaala gy'ayinza kukijja ekiyinza okumulaga amazima ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون ألم تر يا بفتك بتربا أن الله مزمع الله سبحانه وتعالى yusabbihu lahu bimutendereza man fi ssamawaati wal ardi ebiri mu ggulu n'ensi wattayiru n'ebinyonyi saffaatin bibeera mu bbanga eyo ne bibeera nga byanjuliza ebiwawaatiro byabyo ne bibeera nga bizanyira mu bbanga eyo naye nga biri mu kutendereza allah kullun buli kimu kyonna kadi alima salaatahu allah amanye entendereza yaakyo allah amanye engeri gwe kimutyamu buli kimu kyonna watasbiihahu n'engeri gye kimutenderezamu allah subhanahu wataala buli kimu akimanyi wallahu aliimun allah amanyi bima yafaaluuna abantu bye bakola abatamutendereza amanyi nti tebamutendereza n'abamutendereza amanyi nti bamutendereza atuuka n'okubeera nti amanyi ebitali bantu ng'ebinyonyi mu bbanga nga byanjuluza ebiwawaatiro byabyo na byonna ebiri mu ggulu n'ensi butya bye mutendereza era bitya bwe bimutyamu ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير ولله الله يعين ملك وفوز السماوات والأرض وبر ننسي وإلى الله المصير ريري الله رمجة الجف الناء كبيرانغا تزيبوا ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار ألم ترى بطب تربا أن الله مزمى الله يسجي سحابا ياسينك إبري بني بيرانغا بيجين دبي سسينك نبري بني وابيو ثم يؤلف بينه نابيرانغا قطة وكتي وابيو چلن چي قطة نچن نواچو ثم يجعلوه ورفن يما نابيرانغا يجعلوه وابيفور ركاما إبري بيتومي
ebile bigenda ne bibera nga Allah bizanyisa mu bbanga eyo ne bigenda nga byegatta kimu ku kimu ne byetuuma fatara lwadqa n'olaba enkuba yakuruju min khilalihi ng'eva mu myaganya gy'ebirenge ekka wansi Allah subhanahu wataala n'agituwa wayunazzilu min assamaayi oluusa ssa okuva mu biro ebyo min jibaalin ng'ajja ku nsozi eziri waggulu eyoza ez'omuzira fiiha min baradin nga Allah subhanahu wataala ku nsozi eziri mu biro ezo ezirimu omuzira ate nassa omuzira ne gubeera nga gukka oluusi kuno ku nsi mu kifo ky'okulinda amazzi ne tufuna muzira nga mayinja fayusibu bihi man yasha amayinja ago n'abeera nga awuttula nago baaba ayagadde ne gabeera nga goonoona ebimera byabwe n'ebisolo byabwe nga nsozi ziri eyo mu bbanga mu biri ezo eziringa ensozi ezirimu omuzira ne zibeera nga zitonnya omuzira Allah n'abeera nga abonereza nago gw'aba ayagadde kuno ku nsi wayasrifuhu amman yasha n'aguwugula ku abo baayagala yakaadu sana barqihi yadhhabu bil absar naye ng'ate bw'otunulira okumyansa kw'olumamya olubeera mu ggulu oba olubeera mu biri oluusi olulabira ddala ng'olumamya lujula okutuggyako amaaso nga tokyasobola na kubeera ng'olaba gy'olaga olw'obuyitirivu bw'okumyansa kw'eggulu oba olumamya oluva mu biri eby'enkuba Allah subhanahu wa ta'ala agamba yuqallibu Allahu al-layla wan-nahara ya chusa chusa chiro numsana inna mazima fi dhalika mwebe vyajjaba vulia la ibratan mulimu evyo kuyiga liuli al-absari ya liyara ina maso kuroko bange chiro we chuchuka numsana ni gujja chiro na agenda musana na jja mnawo obo chuka chuka kali wali baddenga mu kiro okolera mu byolaba nti Allah byagala numsana okoleremu Allah byayagala kuroko bange buli bichuka chuka gwobo chuka Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadeer Wallahu Allah khalaqa kulla dabbatin yakola buli kiramu kyonna kye muraba ekitambula kuno ku nsi ng'akikola mimma inga kijja mazzi faminhum mulimu byeyatonda nga mulimu mayamshi ala batnihi ekitambulira ku lubuto lwakyo gamba ng'omusota waminhum mulimu kyo mayamshi ala rijilaini mulimu ekitambulira ku magulu abiri gamba ng'omuntu n'enkoko waminhum mulimu byeyatonda mayamshi ekitambulira ala arba'in ku magulu ana gamba ng'ente n'ebirala yakuluku Allahu ma yasha Allah tundanga bwayagadde inna Allaha ala kulli shay'in qadir kubuli kintu kyonna muyinza era kirina ku obusobozi talina gwe yeebuuza ka talina walabira laqad anzalna ayatin mubayinat wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim laqad anzalna ayatin tusamateka gaffe mubayinatin aganyonyola era manyonyofu bulungi wallahu Allah yahdi man yashau Allah rungamya gwa yagadde n'agalaba n'agategeera ila siratin mustaqim n'abeeranga kutte kubo egorokofu oyo gwa yagadde okubuza n'abeeranga tagategeera wayaquluna amanna billahi wa birrasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin wayaquluna abantu boogera kuno ku nsi amanna nti tukkiriza billahi wa birrasuli fe tukkiriza bulungi nnyo Allah n'omubaka we Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ata'ani era tuli bagonvu abawulize thumma oluvannyuma yatawalla fariqun minhum ogenda okulaba ng'ate muva mu gurupu egenda nga byekola si byebyo Allah byayagala n'omubaka min ba'di dhalika oluvannyuma lw'okubeera nti batukakasizza nti bagonvu era bawulize ate ogenda okulaba nga muva mu gurupu yeeyisanga bw'eraba wama ulaika bil mu'minin abonna abeeyisanga bwe balaba ne babeeranga tebagoberedde Qur'an oba omubaka bwe yajja nabo abonno si bakkiriza bannamaddala abantu bangi nnyo kuno ku nsi ojja n'olaba ng'ebimu babikkiriza mu busiraamu ate ebimu ne babigaana
omuntu ayagala nnyo omuntu waziikibwe mu nziika y'ekisiraamu era abasiraamu bamusaalire naye ate oluvannyuma lw'ekyo n'omugamba nti emaali yo tugigabe emaali y'omufu tugigabe nga allah bwe yagamba togenda okulaba nga wazikattiramu abantu ebimu babikkiriza ebimu tebabikkiriza ne babeera nti balaze olubege bagudde olubege mu kukkiriza amateeka ga allah n'omubaka abo allah agambye abantu ab'ekika ekyo wama ulaika bilmuminin abantu abo si be bakkiriza abannamaddala وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإذا دعوا إلى الله ورسوله سنغوا أبانتوا أبوكوا ودوا بدير الله نوم بكا ليحكم بينهم يا بانغار مرا وكتيوا بمنصنغ الزاوية إذا فريق منهم معرضون وقنروا كلابا مبابد بي تابكي لزاب السلام أبنى مدلانغات مفامو إيشي بوندو تابكي إيشابا أنتوا بابيرانجي بيا الله بابي سورة مقولو كتباقالا الله بالامولي تباقالا مباكا بالامولي وقنروا كلابا تي أبابد بي تابكي لزاب بوباكو ولانتي مجي الله نمباكا باتولامولي كنسونغ الزفزو نيزي كواتا كان نوبرا موافي كوبانغا ببابي تيجيرو كسينغا في وقنروا كلابا انغاتي وابي مرورا نبابيرانغا tebakkiriza bulungi mateeka ga allah subhanahu wa ta'ala wa in yakun lahum alhaqqu naye singa babeera nga be bali ku mazima yatuuna ilayhi muzi'niin bajja eri omubaka nga bagonvu nnyo era nga banguwa ne babeera bagana nabiyuna muhammadi saa sallama yabaatulamula oba allah yabaatulamula tulamuze qur'ani ng'olwomanya nti ekyo kye balowoolezaamu bo be bali ku mazima naye bwe babeera nga amazima gagenda kubeera nga gabakyukidde ekyo genda okulaba ng'ate bo tebaagala qur'ani na mubaka babeere nga babalamula أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون الله أبوزا في قلوبهم متما جاب أن طابي تكيشو مرض مني مبرواد بروازين تبين كوكيزا كوانا مدلا أم ارتابوا ناندي تبين موكو بوسا بوسا جيبين تو الله بياليتا بنيجيزا السيدي أتي السيدي روس نبيبي لانغا ببواي مرمبي أم هو با يخافون باتيا يحيف الله عليهم ورسوله انت الله نمبك ويبينزوك بيرانغو روس بابا نيجيزا نبابا سجيزا تبابا نمرا مبوشي مبرام بركفو بل وابرابان توابو أولئك أبوهم الظالمون بل يا زماني الله يقرب وبكر الزنغو المسلامو وينجرمو بسلامو قويرمو وبيرنغا بكرا مرامو بلينسونغا سوسكو جامو قوي بيو ولدانغا بيو يقرا ngamu busilamu wantumanyi mubugande wafi tuwe busilamu tuwagala nyo musawa yoku wasa tuwagala nyo musawa yoku wawo kuzika tuwagala nyo musawa yedua na yebi sigade evyo tuchila nyo kubitu nulira mutu kasajamu ramanzane na jamu neswara na jamu noku wasa na jamu noku wawo no kuzika uwe busilamu na yebu veranga buingideko mubienfuna okuga anariba okugamba nti tugabe maali y'omufu ng'obusiraamu bwe bulagira abantu ati abo beemulula ne balaba nga allah abanyigiriza n'ababalaba nti allah n'omubaka tebaalamula bulungi allah agambye bali abantu abo ulaika humu zaalimuun be bali azaamaanyi innama kaana qawla almu'miniina idha du'u ila allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaquulu sami'na wa ata'na وأولئك هم المفلحون إنما ما كان قول المؤمنين تاليو كفدي چيغامبو چابك كيرزا إذا دعوا إلى الله ورسوله سينغابا باباكو ودوا بدير الله نومو باكاوي ليحكم بينهم بابيرينغا ببالا مرا وكاتيوا وي أي يقولوا سمينا وعطعنا فوقرا وغزينغا تبا مزينا كفمي تيرزا منتفا وتكيرزا تولي ديرا تغنزي أولئك هم المفلحون أبوبوكو إسيما munsonga zaabwe oba kiri ku saidi yaabwe nga kibanyigiriza oba be bagenda okukifunamu bo bakkiriza allah subhanahu wataala n'omubaka bwe baba balamula waman yuti llaha wa rasulahu wa yakhsha llaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun waman yuti llaha omuntu bwagondera allah wa rasulahu n'omubaka we wa yakhsha llaha n'atya allah oyattaqihi n'abeera ng'amwerinda mu buli kintu kyonna nga tayagala kukola kimunyiiza akolamu ebyo by'ayagala faulaika humul faizuuna abo be bajja okwesiima olunaku lw'enkya wa aqsamu billahi jahda aimanihim lain amartahum layakhurujun
قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. وأقسموا بالله برايرا إرين يليا الله جاهد أيمانيه مبكاك فبوك رايرا كواب نبام رايوناكو موتو لئن أمرتهم تسينغو لبوغا لجدو كبيران غبقينو كروانا ليخرجون نبجا كفرمان غتبينا مكبيران غبسكتلا قل بغامب لا تقسموا ساقرا مرايرينيو طاعة معروفة وكوغوندا كمان يدوا ومتو نبابا تلا يدو ومرايرا ستوكرا مبتستوكزي نبابا تلا يدو وغوم بطبو تغيرا برونجينيو إن الله خبير الله مكينكف بما تعملون كل النبي مكرا. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ. قل بغامب أطيئوا الله مغندري الله وأطيئوا الرسول مغندري مبكا فإن تولوا بانتو السنغم ناسلوا نبي السوري ليوكوا النقامب فإنما عليه ما حملا مزما فنان يسبوا مبكي تشتو متسيكو بيرانتي أشتو سجمولي وعليكم ما حملتم نم مفنان يسبوا ربينبير ومرتو بغامب مرمينو كلما تشمو بيرانغ مفنان يسبوا كوكو يكو كريزو مبكا شابا بيرانغ باريتي دي يكو بيرانغ باتوساكو مكو بيرانغ مرمو ربينبير ومناياري مربينبير وي وإن تطيعوه بمنا مغوني لا تهتدوا مجاكرونما وما على الرسول تاين مبكا وفيشا شارانجبوا إلا البلاغ المبين وكجاكو كتو كريزو كورواتو وآيا غدا كريزا يا غدا غاني. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وعد الله الذين آمنوا الله يلغاني سابك رزا منكم أم وعملوا الصالحات نابركور من الميمرون جنابرغاني ساتي لا يستخلفنهم في الأرض أجن كبسكزين سينو كما استخلف الذين من قبلهم قبل يجسكزا بابا سوكاو ولا يمكنن لهم دينهم أجاكوبة بينكرز الدينية بروفن مروكو بيرانغا كتتريم وبتبينك بمريم كتوكو اكترو الذي ارتضى لهم يجيب السمروكو بيران تجيب الجوك مسينزيزا مونغا يدين بسلام رومجا جتبينك زمويقاري ولا يذين ولا يبدلنهم من ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا اجكوبا ونسري سامور فنمرو كبيران تكتب لي مبيرا لكيرفون وكتب بيرين غبفون ميرين بمسمنو يعبدون نيبان سينسين غتبين تشباتيا لا يشركون بي شيئا غتبين تشبان غتكم غير يقسمرا ومن كفر ما يابنا بابا غاني نبابيرا بكافر بعد ذلك ورفنمرو كبانتين سيتريد فاولئك هم الفاسقون وغادي توالي بدلان غونو ني بدي بيرا بونو ني ابان Allah subhanahu wa ta'ala insinu ya jaji sikiza wa kiliza nga abawunya nga batali wa kiliza wa zikiliza nebabe iranga basigara munsimuno nga basinza Allah nga Allah subhanahu wa ta'ala wa ya gara wa aqimu salata wa atu zakata wa atiu rasula laallakum turhamun. Allah subhanahu wa ta'ala batigiza anti insibiri beba tiriri di wa aqimu salami minizimu salaa وآتوا الزكاة متول الزكاة زمي وآطيئوا الله مقوندروا مبكا لعلكم ترحمون مجاكو فيران غمساسروا. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. لا تحسبن الذين كفروا تبروا زبابة كرز معجزين في الأرض انت منسمون بجكت لمسا ومأواهم النار وبدوا ببارين دي بجكوا بمريرو ولبيس المصير نيبدوا ببقينكوا ببينيو. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء
ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم يا أيها الذين آمنوا أبانجم وأبكرزا يستأذنكم باتيك الدوك بسبانك تبنى ينجر ومري الذين ملكت أيمانكم هاو مكون جمع بجفق وكا باتيك الدوك بيرانك بابا غلوك ينجر مبسنك بأمواج مسر بمرك بسبا سسك بسانجانك مري بيريري والذين لم يبلغوا الحلم نابا باتنبا كتوكا مياكا جابو كل منكم ممينك باتشاربتو abaana abato n'abaabafugwa mu mayumba gammwe bateekeddwa okubeera nga tebannayingira gye musula nga bateekeddwa okubeera nga bakonkona bateekeddwa okubeera nga bawassalaamu nga tebannayingira kuba abayinza okubasanga nga muli mu bugoye obu n'obuweweevu obwawaka omuntu bw'asulamu ثلاث مرات مرونج ساتنا الدرى من قبل صلاة الفجر انغتي منا بكبيرا انغا مسوالة صلاة الصبح كبك السيركا كبيرا انغا بانتبالي مونغو يزيسوامو وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة نمكسيرا ومجيرا كنغو يمتونتونغا مجنز مقايلورو كوجاركم مزوكو ليا اكونا كوكا سيركا وكزيبو نيونغو منتبالي مونغو ينتونوتونو يزيزابيرا موروسي سينا چيندي انغا تزيناكم وبرقوي ومن بعد صلاة العشاء نورفاني مروا الصلاة يعيشا انغا مجنزو كيبكا umwana mu biseera ebyo ebisatu Allah yabiyita atya salaatu awuraatin lakum biseera byammwe byakubeera nga mweyambudde si kirungi babeere ng'abaana bamala gabatomera buli yenna afugwa mu maka gammwe mu muyigiriza empisa tayingira mu katini yammwe nga tamaze kubeera ng'abatuulira salaamu oba okubeera nga asaba okuyingira gye muli laisa alaikum temuyina mutawaana wala alaihim nabo tebalina kizibu kyonna wadde omutawaana junahun tebalina kye bavunaanwa mmwe kennyini temuvunaanibwa n'abaana bammwe tebavunaanibwa abo bemufuga ewaka ba'dahun oluvannyuma lw'ebiseera ebyo ebisatu ebiseera ebyo ebisatu Allah subhanahu wataala teyayagala bazadde kubeera nga bakunamira abaana baabwe tawaafuuna alaikum ebiseera ebirala temuvunaanyizibwa kubeera nga buli omu abeera nga yeetooloola awali munne baadhukum ala baadin abamu mujja awali bannammwe awo bwebabeera nga muli mu kiyungu mbeera muli mu ddiiro awo ne bwe batasaba mu kiseera kyakubeera nga buli omu alaba munne ono amutuma ono amuleetera kino ekyo ebiseera biri ebisatu byokka byebyobuvunaanyizibwa kadhalika yubayinu llahu lakum al ayaati allah bwatyo bw'abannyonnyola amateeka Allah yatuyigiriza buli kintu kyonna n'atuyigiriza engeri abaana baffe gye balina okubeera nga tubagonjulamu nga tuli mu maka gaffe wallahu alimun hakimun Allah mumanyi nnyo kubanga akimanyi nti abaana bwe banaabagwako ne bategeera ebiri oluvannyuma w'olutimbe tekijja kubeera nga society yeebeera nnungi hakimun ate takola nsobi buli kyaba abagambye gyegaba amazima وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم سنغاب بدابة تبتو كم ياكي جوب كرو فليستأذنوا نبوبتي كوكو بيرانغا بسبا kama staadhana alladhina min qablihim gabanna bwe bali abakulimbira bwe babadde bajja mubayigiriza bwe basaba n'abaana abato bagenda bakula mu bayigiriza okusaba si kubeera nga babatomera butomezi mu kateneza mmwe kadhalika yubayinu llahu lakum ayatihi bwe byonna katonda talina nsonyi abibabuulirira nago mateeka ge wallahu alimun hakimun Allah mumanyi nnyo atitakola nsobi والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم والقواعد من النساء بكار باتو لدى وبتشابيرانغا بين مواكوب فبويد دكم فقرى بكذب كدي التي لا يرجون نكاحا تبتشاين السوبر يكفيران تبتشاليا برابا بيرينغا بطوارا بواسي فليس عليهن تبين كو جناح متوانقنا أي يضعن ثيابهن بصبرو كجاكينغو يزاو نباتي كابيكا بريبيون نومون تبيي كابيكا مفوكا غيرم تبر رجاج بزينا تبكر زبان ياتي كفيرا بقين دبي جاجام ببولي سيب يوكوين دا كواب والي أبا سجا ببالي
wayasafifuna khairun lahunna nayisinga bitika mwinsa nibibika ngaba vubukato chichisingu obulungi. Allahu samiun Allahu lil alimun iramu manyinyo eyo mpisa Allah subhanahu wa ta'ala na yajituigiriza yadinga abantu bakadde nnyo. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. ليس على الأعمى حرج مزبتين متوانا ولا على الأعرج حرج والدوم تومرما نجتين متوانا جملي كروكبانغ آين يكانغ abantu basosolanga bamuzibe nga tebaagala kubeera nga balya nabo ku lujjuliro olw'okubeera nti bakwata mu mmere wano na wali, ate abalala ne babeera nga basosola abalema kubeera nti ntuula yaabwe oluusi teyabanga nga ejja mu ntuula y'okutuula awamu nga balya, ate abalala ne babeera nga basosola abalwadde kuba endwadde ezimu zirina olusu olubi eri abalamu. Abantu abo baabasosolanga naye Allah n'agamba nti embeera eyo omuzibe talina mutawaana singa aba alidde nammwe n'omulwadde na bwekityo omulema Allah bwati bw'agamba nti laisa ala al a'ma harjun omuzibe talina mutawaana singa aba atudde wamu nammwe wala ala al a'raj harajun wadde omulema singa aba atudde wamu nammwe wala ala al marid harajun wadde omulwadde singa aba atudde wamu nammwe ala wala ala anfusikum wadde mumwe kennyini temwina buzibu kubeera nti mubeeranga an taakulu min buyutikum okuliira mumayumba gammwe si kibi kubanga amawanga agamu babeeranga bazimba wamu abantu abamu bazimba wamu ne babeeranga ekyokulya bakiriira oluusi mu lujja wamu bataata abazzukulu n'abajjwa bonna nga baliira wamu ne Allah subhanahu wataala empisa eyo simbi naye agamba nti omuntu aliiridde omuntu yenna talina mutawaana singa aba aliiridde mu nju ye au buyuti ikhwanikum obanga muliridde au buyuti ummahatikum mayumba gabanyammwe au buyuti ikhwanikum mayumba gabaganda bammwe nga gemuliridde eyo nayo tewali mutawaana au buyuti akhwatikum mulidde mayumba gabanyinammwe au buyuti amamikum mayumba gabakitamwe abato ba anko bammwe au buyuti amatikum mulidde mayumba gabasenga bammwe au buyuti akhwalikum ba mama bammwe abato au buyuti khala akhwalikum bakojja bammwe au buyuti khalatikum mayumba gaba mama bammwe abato au mama laktum mafatiha hubo yenne yabakwasa ebisumu luzubi yena agenda nomba musazewo kubera nga muliridde mu nyumba yoba otuse mu makage nga muli mu kife n'ekyengedde toyina mutawaana au sadiku kumuba mikwano jamwe temwina mutawaana nga bwe musazewo kubera nga mulira mu mayumba ag'ebika ebyenjawulo laisa alaikum junahum temwina mutawaana an taakulu jamian okubeera nga mulira wamu ng'amawanga agalira wamu ku lusaniya lumu oba ku lujjuliro lumu au ashtatam temwina mutawaana singa mba musazewo buli omu okubanga alya kasowaani nga kakati bwe tulya buli omu alya kasowaani ke ekyo kyonna tekirina mutawaana mba musazewo okulira wamu tekirina tabu bemba musazewo okubeera nga buli omu alira kasowaani ke tewali mutawaana faidha dakhaltum buyutan bwembanga muyingidde mumayumba fasallimu ala anfusikum wetoolere essalaamu mmwe kennyini kobeere ng'oyingidde mu nnyumba nga temuli bantu wetoolere essalaamu essalaamu eyo ogitoola ng'ogamba assalaamu alaina wa ala ibadillahi ssalihin bw'obanga mulimu abantu ogamba assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatum fasallimu ala anfusikum wetoolere essalaamu ziddeeryemu eyo gyammwe tahiyatan min indillah kiramuso kyava wa allah
mubaraka tamchirimu mukisa muyitirivu nnyo tayibatana tekiramuso kirungi nnyo kadhalika yubayinu Allahu lakum alayati Allah watu baba nnyonyo damateeka ge agatambula n'empisa ez'abantu n'abantu bannaabwe n'empisa ez'abantu ne Allah wabwe n'omubaka we Allah subhanahu wa ta'ala watu baba nnyonyo de laallakum taaqilun musobola okutegeera butyabu muyina okweyisa إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم Allah subhanahu wa ta'ala abtegi zanga agamba nti innama almu'minuna mazmadala abakiriza alladhina amanu billahi wa rasulihi biba abakiriza Allah numubakawe wedha kanu ma'ahu ala amrin jami'in singa baba numubaka angabali ninsonge bakunganyiza wa muna ye lam yadhahabu tibamalaga fawu nebatambula hata yasazinu wakujia kungabamazo kumusabanti nebaga atina wetugenda kuwa nebawani kwa mkono ngabu tuwa edabu ranga mbibino mwana tamaraga furma mara kusabaticha we na abe ranga mukirizo kufurma weshe mbe ranga mwine sungeba kunganzano mwaka timaraga vawo kujia kungamazo kumusaba minna alladhina mazimabu ya staadhinu nakaba kusaba ulaikabu alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi bibakiriza Allah numubaka we فإذا استأذنوك باب إلى أنك بكسابيري لبعض شأنهم غبين سونغا زاوي زيزم زباغا روجين روك مريزا فأذن لمن شئت منهم كيرزا كوبو يقدم وو واستغفر لهم ويغير لله أنت الله كساس لجيندا إن الله غفور رحيم الله مسني آتي رمساس زي لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم Allah igiriza basahaba nga bagamba la tajalu temufura nga dua arrasulu kukowuru mubaka bainakum wakati wa mweka dua ibadikum baadha nga bambwe mukowura banna mwe no gamba antibudara tukowura nga nabbi nungani muhammadi wabuda mteri kechi gamba nabiyullah rasulullah tukowura nga mubaka nga kukowuru mtu mkwano go قد يعلم الله الله من يبرونجي الذين أبو يتسللون منكم أبي مرورا مموي لواذن غا أكوي مرورا كوا وكوا غرا كباقين دي لكود دكان تباكو يمباكا بيا يغيرا فليحذر الذين يخالفون أن أمره basanye bekomeko basanye bewalira ddala baba ukana ku kiragiro Allah kyamaze okuyisa nti tugenda nganga tosabye antusibahum fitna bayinza okutuukibwa kakabi au yusibahum adhabun alim oba bayinza okutuusibwako ekyo ekibonerezo ekirume nnyo ala inna lillahi ma fis samawati wal ard qad ya'lamu ma antum alayhi ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم ألا بنانجي مبولي لمي بنانجي إن لله مزمع بيا الله ما في السماوات والأرض بيري مقرنسي قد يعلم الله من يبرون جنيو ما أنتم عليهم ويبجنة مبيركو ويوم ترجعون إليه ونقل مرز وجاري فينبئكم أجندك بنيو نبي ما عملوا بانتو ببادي أنك بكرا منسمونو والله بكل شيء عليم الله بلي شنتو جنة من يبرون جنيو تيتاك فبولي لا بلي شنتو جنة تيجيري لا